Okay, nkwaniriza ku fix shots tuliko program Mugole wa lero nze juli potential okwanjulira program eno. Nnyongera kujukiza nti nakugamba mu program eno muba makanyomero ketukyalizamu abakugu mu byemikolo ababe abakola emirimu egyenjawulo eyo gye mutabera emikolo nejijanga giri very colorful. N'olwa lero nkyazizza omwami agenda okweyanjula amanyage mu mutegeere bulungi nnyo ate oluvannyuma musoye ebibuuzo byange kimu ku kimu mubitegeere kubanga ebibuuzo ebyo byavuddemu mmwe mu comment section ate oluvannyuma tulabe ekigenda maso. Naye nga sinagenda eri omugenyi wange nnyongera okujukiza nti abanteekamu ssente be bafazaane deco and gifts. Balungi nnyo munnange mu by'okutimba emikolo birthdays anti aba margarita juice and coffee. Balungi nnyo mu kukurefreshinga nywa ka juice aka margarita tojja kwejjusa bayina all types of juice. Yetaga esimu ennungi nga wali kututeesa phone accessories munnange ofune esimu ey'omulembe osobola okulabirako omukolo gwange guno oba omukolo gwaffe gwange naawe andaba ondabe bulu outfit yange ninako omukyala bamwita Shiham Bridal Collection wali kujemba plaza shop number K34 o makeup touch and glam agenda wali wa Shaki Queen Heart Beauty munange akola bulungi nyoka touch nova yonga osimi sigena kubanga nombo janyo nzize mbagambye nzize no mukuru namulese omukugumu bya mubye mikolo atenga mogezi mu mikolo agenda kubanga ye yanjira nsenyo okula wasebo amina nyabo Gambotia. Sina buzibu mpozi mwe. Amanya gafewe yanjulira abatulaba atolva nyimangu. So ye bibozo byange kubanga biva wabo abatulaba. Mukirize mukasera kano abatulaba mwena abali eyo abache ku mide ku mayengo nga muli bulungi nyo mwekanya ba fix shots Uganda na bichi byonna ebikolebwa ate mukuru antegeza tugenda kuva ku Uganda tugende mu fix shot international. Chitegeza mukasera mpawe kaga ebintu bigenda kutambula. Mukirize ate mwanatu nange nebaze oyuno kata sambuzi kungo atukoledoe oluzingu abamunga tuyagalokile bijanjale bya kasole eminyololo sasire abafunye migandu nandichi emikala bajjo tumusabe atuire akugire nandichi abubute ebifirizi bigende wala twebaza mwena abatulaba abateka mu sente mukola kyamanyi dala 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 kuba mutufude embere nokubira ngetambulira dala abamagalita ntegezeddwa konti boba lonji mukajuice tukayuwefunire ka smoothie geno funeka ofuneka no dito geno ofune ka juice kona smoky any kind of a juice kachai african tea american tea english tea abamagalita special bagenda kwa bachikola naye nga mbebaza mwebale nnyo kunchaza kuntekatekene ndi musimu erinya munabugerere kasirye faizo. Mwami kasirye faizo awo wenyini wetuba tutandikira anjagala okubuuza ko mwami kasirye faizo tuina ebintu ebinconfusing oba ebiconfusing abalabi bange abali eyo bagamba nti balabye ke mikolo ejenjawulo ate mbu bagiteeka ne ku TV ne ku mitimbagano mbongo omuwala achaza ekifananyi oba ayanjula ekifananyi ky'omuntu ng'omukota zze mu buntu naye ng'aleese ekifananyi ekintu ekyo kiri kitya kya buntu kituufu kikolebwa tekirina buzibu bonna bagende maaso oba neyanziza mukirize akatuuso kano soke nkaweerezeeko mukadde maama oyo nno nga simulala Halima naiga kuba wali ekyambugo Kayunga Mbugerere kawerezaako Mbeja Hadia oyo nno nantumbwe nga ali wali mukinaawa ekibuuzo kyombuuziza bannakinaawa n'abantu bonna ekituufu ebintu bingi Mumbeja nsaba okkirize ebizuuse mu mikolo gye tutambulira era gye tubeera ebintu bingi naffe bennyini ababeera mu mikolo ne tubyewuunya naye nga ate tetugenda nnyo kubyewuunya kubanga abantu abasinga bali mu kwawula ebintu bibiri mu luzungu olulimi olufuutifuuti tuyina kye tuyita modernization ne tubeera n'ekira kye tuyita westernization kakati tugenda ne tu ebintu ebyo bibiri ne tulemu byawula abantu okubanga mwana tubatambula ne bakyuka okuva ku mutendera kwe bali okudda ku mutendera omulala oba okukoppa enkola etali ya wano mwanda ntutujeta ntujeteka mu bintu bya wano nazi kuno mu Buganda ne Uganda ya wamu okuvira dala ku mirembe gya basekabaka paka
kumulembe gwenka kasa ogwo muenda omutebi bingi byetuze tulabanga bichuka. Amazima si okusinzira kunze nkakasa nga si kya buwangwa na nono okuleta ekifaananyi ku mukolo gw'okwanjula n'okwanjulwa olw'ensonga ziri nga bbiri. Ensonga esooka, wabeerawo enzikiriziganya wakati w'enju y'ebbiri olw'omuwala n'olw'omulenzi era nga balabira ddala omuntu oyo yennyini nga waliwo ebigambo ebiviira ddala mu kamwa k'omuntu agenda okukolebwako omukolo ogwo. Naye ekibuuzo kiri gyendi, bwe baba baleese kifaananyi abaffe ekifaananyi ekyo kinaayogera? Taata bw'anaaba atuuse ku mukolo ogw'entabaluganda ng'awa mutabani we ekijjulo, kyasookera ddala okumuwa ekyemmwanyi nga kiriko n'olwendo lw'amazzi, ekibuuzo kiri ndi ekifaananyi kinaanywa? Kinaanywa munnanga. Kakati Senga bw'anaaba akwata oba ng'ayogera alambika, ekituufu otuuka ne bikutabula. Naye olw'okuba nti mulimu bingi ebizuuse nakyo kyazuuka. Naye nga tusinze nnyo kiraba nnyo mu bannaffe, mwana twe abalowooza nti bwe bava mu ggwanga lyabwe ne bagenda mu nsi endala obuwangwa bwakyuka. Naye mbakakasa abali eyo abatulaba, Buganda ne Uganda ebya Buganda tebijja kukyuka wadde tunaagezaako bikyusa. Naye mwana twe waliwo ebitagenda kukola ki? Kukyuka. Kale nkakasa era nzikiriza nti ki ekyo ekifaananyi nze ng'omuntu n'entegeera gye ntegeeramu omukolo sikakasa nti kya buwangwa era kya nnono era siriimu na kugamba kintu kyonna nti nze kinkolerera, sikirinaako na idea gye nnyinza kyogerako. Amazima mu buwangwa ne Buganda ekyo tekyakolebwanga era sisuubira nti kirikolebwa. Ekitegeeza omuntu aba aleese ekifaananyi ekyo, tugambe nti maybe emikolo aba agyekoledde olumu, tugambe nti oba abadde ku pressure omukono amugamba twalayo kifaananyi ye abaffe, wano nga bagamba nti genda omunoonye yatudde nga baleeta kifaananyi si abalabi sooka otangazeemu. Ekituufu nga nawe bikusobedde nange binsobedde kubanga osooka ne weebuuza waliwo ebintu ebikolebwa mukulu nga birina kukolebwa oyo yennyini agenda okubeera ng'aweebwa omwana oba oyo yennyini agenda okubeera mukolo. Kale nno bireme kubeera nga bya Kisiraamu nti manyi mu Busiraamu tulina we tugamba nti kali engeri gye basadde n'abala bonna tubabala nga bakoze eki basadde nedda. Ebyo mikolo waliwo ebituuka nga ggwe mwennyini oyina kwenyigira mu mukolo, nga ggwe mwennyini oyina kubaako ebibuuzo by'oddamu eri abakulu balyoke bakkirize. Naye bwe tuba nga tuddidde kiri kye nasoose okugamba, tulemye okwawula wakati wa westernization ne modernization kye kitusumbu wakati. Kati modernization yeriwaawo ne westernization yeriwaawo, soko obalambike tutegeera ate tugende kukiddamu. Omuntu ali modernized akola ebintu ng'abikola mu nkola ng'esukkulumyeko ku mutindo yabaita civil. Nga kivudde mu kintu okubeera nti kati tuli amwanyi ng'afuuse kaawa akubibwa mu kyuma, kitegeeza onywedde kaawa ali modernized. Naye bw'okera ku makya n'oleeta Nescafe, bwe bakutuma emmwanyi gwe n'oleeta Nescafe, kitegeeza oleese kye tuyita westernization. Okyusizza n'oddira obuwangwa bw'abali n'obuleeta mu bwaffe n'olema okuleeta ekyaffe. Saate bwe bakutuma kaawa n'ogenda oleeta omuse ow'ekinu, oba okyusizza mu kaawa gwe bakutumye naye ng'ate toleese muzungu. Neeyanziza. Okay. Kaakati.